abadde ababuuza atobawedanga Chokume batamwagalira ali wano. Yagala ekimanya baba. Ale taata. Ababuuza bakyali ole asobedde yeesibye ku kisero ky'enkoko. Musimu bubi. Naye mukugambako. Mutambuze akatuusa akakuse tugende maaso. Wampa dati kindiko. Muko? Kokwasa enkoko eno. Bankwebaza okunkumira beautiful wange. The African queen, the babe. The African queen, the babe. The queen of my heart. The angel. The princesses. Uganda yange. Boston yange. Nkwebaza omunkumira. Mukwano gwalina gwajjajjaawo kulaga nti ndi musiimu nnyo mu mutima gwange okunterekera maasombira wange maasombirawo emunyenye yange wangi nanyini figa ddoboozi lyange future yange nkwebaza omunkumira era nga sikomye ku nkoko yokka nkubona ekkanzu n'omuteganswera guno gyolina nti omwezi ogwo 11 nga guno njagala ojjengo yambaddeyo ku lutikko emmengo bannanga akyogedde akizeemu nga tukuba ebirayiro wakati wange buno ntwala mpola ako katuddiremu mwezi nti omuteganswera ogwo omwezi ogw'11 omwaka guno 2024 nsaba ogire muteganswera ogwo mu lubaga kathedro elubaga oba ku lutikko nga tukuba ebirayiro n'omulungi wange malayika yange ne queen wange n'omubeja wange timu tenne mutakubangalo Lindako mukaina kyagala. Achiriwa. Oyalizanye ebintu byange bino era nkusuubizaako onange nkumenye nnyinaze njamukuuma naye era bukone kano kakulu wabaawo ensonga yonna omutakanya bonna omuteberewo mumasawo ne bataatawo maama olire bannange kutambula bulungi koyogedde ekyo kwagaliza mirembe kama kutwale mu movement ekisanja kiba kya myaka 5 nsaba okantereka omwezi gw'11 okawanika mu lutikko ogambe kano nkowa kampalule ng'era atabisa akawanika mu lutikko nja kubeerawo kwata kaleeta kyekiraga nti buli omwabeera olunaku olwo kuba kijja kuba kijjo kuba nina okubeerawo kati ono yaleetedde kyabwogezi dadikkiriza amukota nagenda atoli kukyabogezi bokka naye olwo tumuwa ekirala nkimanyi bulungi nnyo nti ono mukooyazze ow'ensonga naye buluna akimanyi nti waliyo n'abakaabala n'asalawo aleeta ekisibo kiramba muko kituukire twejja zijjamu kubanga ekisibo kyammwe ate ffe tetusobola kukwata mu kisibo kyammwe nze tujja kukwata mu kisibo kyammwe kale dadikkiriza tutuuke Indako nga mujja wa taata kale mujje wa taata mujje wa taata Bruno kufuna okuba nti taata yakkiriza n'akuzaala kati oli mwana ate omwana bw'akula abuuza taata we ng'amuwa ekitiibwa kiki entegeeza taata omutabani wamuzadde nti naawe dde Naggulu mutabani waakula museeko omutongole Selecta kakkana olina kyogamba mwana mulenzi kale taata dadi nkwebaza olw'okukkiriza nonzaala mukagano nenfuuka omwana omu ku baana bo neyanzanye neyanzeeke naye nange okuva ku ntobo y'omutima gwange taata nina omuteganswera muno wamu n'ebirala ebirala ebiri mundamu nsaba omutima gwo gubasiime
atera ne kusaba nti ku lunaku omwezi ogw'ekumi mwaka guno ndikuba endoolo wamu n'essanyu eriyitirivu ng'ebimu ku biro bino yogiddemu ku lutikko erubaga. Tokaaba bw'atyo taata n'akwata omuzindaalo n'addamu mutabani we ebigambo ebitonotono. Asaba Katonda omulungi olunaku atuwe neeba mirembe nebasana ewanjo ze mwana Katonda yekka ayinza okumanya essanyu lye nnina gy'oli naye nsanyusa okulaba kizinga. Amiina. Tweyanzege awo wennyini nga temunnagenda Bruno, njagala okubuuza ekibuuzo kiddemu ekyo mwanguka. Wamande temunnajja eno mwayitiddewa? Ogenze n'otuuka wano ng'ekkanzu yonna etobye suulwe yabakubiddewa. Kkiriza olw'okuba yanguze okusobola okuba nga mwogerera. Bwe twabadde tujja wano eno twayitidde e Bulange e Mengo era twasanze nga obusubi bwonna Bulange. Ebeera enteekateeka ya DJ ate ndeete abaana bano obujulizi obulaga nti twayise e Mengo era n'era Mengo tubirina. Dadi kkiriza nkutegeeze bwe twatuuse Mengo twasanze nga Ssaabasajja mwali alamula. Sookoleke weewaawo mwatuuse ku Masengere. Twatuuse ku Masengere omutuuka waggulu Kasolya ne tulinnya ne tulambula. Si byesabulira gy'otugamba ne tugirambula. Eno terefayina njagala okubuuza butereevu. Weewaawo empologoma ebadde waggulu ku Masengere nga eri etulengera etulaba bweti ne mugireeta gye mulese mu maka muno. ne tugireeta maka muno. Era obubaka bwavudde Ssaabasajja nga tubulese atugambye sookoleke tumuze kitetubongoota laba maaso moji biyibwa bannange tuusa okwata olaga bataka nsi ate ne bakukyusa n'obuyi buno. Kyusa ekyengulu eno taata, kyusa eno nabo balage babayi bemungala baana obululu bwa Ssaabasajja baleese essavu lya Buganda. ate nga batunuulidde nzinze buli omu amulaba olaba nange wano wendi andaba. Kale genda Dadi kkiriza nkutegeeze titwasanze ne maama Nnabagereka nga yakava mu kisaakaate gyali alamula era nga n'Obuganda butebenkedde ddala naye maama Nnabagereka ne tuleeta obujulizi buno okulaga nti tuuke wa taata ono yennyini. Kwasa taata abange mukube engalo abaana baleese nannyini Smile. Dadi kkiriza nkutegeeze ti Ssaabasajja abadde n'eddoboozi nga lyamwanguka n'agamba nti Abaganda mukuume ettaka temulitundanga. Bwekyo taata we twategedde omulyango gwa Ssaabasajja nga gwa kukuuma ttaka ne tuleeta ensalosalo za Buganda zonna. Sookoleke nga bw'oleeta ensalosalo za Buganda. Weewaawo omulanga gwe yatugamba ogw'omwaka guno obutabongoota nga n'ettaka tulikuuma. Kkiriza otuuke wa taata. Era osobola kukuuma ttaka ng'obongootera bano abasonga tolirabako. Ow'Enakaseka alina erinnya lyabwe ani twala mpola sekibitete tumala manya tubireke. Kale kwasa taata wanje kkiriza nkutegeeze nti omwana Bruno Betty ate bwe twatuuse Bulange bwe watyo n'awagira ensawo y'Obwakabaka ne certificate. Tuuka obuyibu gwe kennyini tuuka obuwangwa neno nobwa kugira okukomeeyo. Tuuka tweyanze kamumu mukulu wange kaneetege kyekyaffe kyennyini. Kino kyekyaffe bwe twabagambye nti nti tujja eno mubalangira mbagamba nti nno buno obubaka mwabulekayo. Kale niwe tugamba tubayambe tububatuusize. Twali jjuuzi mu lubiri mu nkuuka tobongoota mukulu wange weetegereza oba ddala kyekyaffe kyennyini ekyekyaffe akyetegereza. Kyekyaffe mukulu wange bwe kiba kyekyaffe tweyanzege nsaba era okikwase mukulu wange wali akukwatireko. Kale nno okulina n'omukulu ataddiza wakiri olina n'omugagga asumagira ebinusu biyinza okuyiikira. Bruno twaggulidde naffe ekiwandiiko obugalo bamuwadde ekiwandiiko saaka akikwase
obutongole okwongereza ku bbaluwa entongole gye twakuwadde Namayumba ekakasa nti tedi kati mukyala we tutegeeragana kale ekyo nga tukimaliriza weewaawo wali akalala asebyuma mpozi okubategula okutujja wano kale sebyuma abaziza emirembe Hey!
I'm not quarantine. It's been a long time. Abange na kalulu kareka amani. A long time. Already learning mommy to quarantine. Zakala tabo tabo. Tumate tukumsi. Is our way everybody's la. That's why we go. Koko chakoma. Already kuzu. Wamama kulina salulu. Supermarket, honey, cocolina, ya calabo. Nari no swallow wange wange. Nari Abango mugore mumpera alulu. Okarela sigara omumanzala. Abo palula muwaluzi. Okarela kabela. Onchara watsanje. Okarela sero. Okarela kabela. Basebo ne banyabo Dida ko gatoli kabira so batomzingalo bambuze njoyo yani ayimba wanjitata abatuze babuuza bannabuddu byaddala omanya abe buddu eno tumanya okumayimingamu babuuza oyo yani oyo waddala oba bategeeza amanya gange nze Bettina Namukasa okuva mu No Eagles olugalo lwa Bettina Namukasa kituufu yeye ebirala sijja bikubuuza kwa wali abaana ab'obulenzi nande babuuza nti ali nabinoonya oba singo naye ebyo jja bibuuza olulala mwana wange mukubire mu ngalo
olw'ensonga nti nze muzaala mutambuze wampa dadi tuli butoola weewaawo omwana mumukubire munga webale kujja ku mukolo gwa guluno amaama obulungi bwakagaano gejja bulungi dadi bulungi bwakagaano gejja mutambuze weewaawo dadi bino tubikola weewaawo abali ku kamera naddala ya Bukedde TV ntwalire abagole mu studio okole kyonna ekisoboka weewaawo okole kyonna ekisoboka ffe